onako olweggulo mwalabye ekyabadde wali ku kitebe ky'abannaffe ab'ekisinde ekya People of Power nga bagenda mu maaso n'okulabika nti ate baaniriza abantu ab'enjawulo abeegatta ku kisinde kino wamu n'abo abagenda okulabika nti beesimbawo nga bakozesa tiketi oba kaadi y'ekisinde kino. Biki ebyetaagisa n'ebiringa ebyo bye tugenda okulabika nti tuwulira mu kiseera kino wabaddeyo abantu bayitirivu nnyo nga buli muntu oba oliawo ayagala alabikeko ng'ayambadde akamyufu bwe kaba nga si kakofiira wakiringa masiki y'emyufu okwekwanaganya n'ekibiina kino ekisinde kino ekya People of Power. Simanyi kibagenda kukola nti oba oliawo weevu eno eya People Power erabika egenda kuleeta abantu bangi okuva mu bibiina bino nga DPFDC oba oliawo era tetumanyi ki kibagenda kugoberera okulabika nti abantu bano bagendamu naye mu kiseera kino mugenda kunzikiriza neegatte ku mukulu Lubega Mukaaku mukulu James Senkubuge omwogedde ng'owa DP leero lwagenda otukakasa oba akyaliyo oba takyaliyo. Wetwasemba okubeera wano twamukolako era live mujjukira ng'atugamba nti agenda kwesimba ku bwa pulezidenti wa DP. Tetumanyi oba kati ebyo yabisazaamu oba bikyagenda mu maaso naye ekisinga obukulu kati nti yakulira akakiiko ak'ebyokulonda mu People of Power. Webale kugwa mu bintu omutaka nkale sabo tuli buterevu ku SOT TV ensi ekulinza okuwulirako soko tubuuzeeko nsooka njagala okulamusaako kubatulaba n'abatuwuliriza ate okutta akadde kano ak'okumakya okwebaza ssebo muganda wange ate ne mukwano gwange ali mbyuma wamu ne mukulu Charles Senkubuge abasobodde okutuconnectinga eri ensi etulabe. Akakofiira wakataddewa akofiira nkalina naye mu kiseera kino wenzijidde wano kali mu motoka ate sisobola obudde eggula ensi yakulabye yes nga obuvunaanyizibwa bwe bakutisse buyitirivu nnyo. ya kituufu obuvunaanyizibwa buyitirivu naddala kubanga mubeeramu buli kaseera okubanga okusika omugwa wali okuvuganya naddala ku bifo ebyenjawulo ate nga kati kino tubadde tulina okukikola okuviira ddala ku bwa president member of parliament, local councillors, local government, ey'ettaano, ey'essatu, ez'ennya, zituyita municipalities, ate n'okukkira ddala wansi ku LCs. Tusuubira okuba nti obuvunaanyizibwa bwaffe bugazi, Katonda atusaasire, bw'otwala ebifo ebigenda okuba nga bivuganyizibwako biri kumpi miliyoni emu n'ekitundu n'omusobyo ebifo byonna twaliza wamu era nga tulowooza nti gye tunaggwera tujja kuba nga at least tuwangudde ebitundu 7.5 oba 8 ku buli 100 okusinziira ku kategore y'ebifo nga bwefaanana. Awo nno tulina okubeera abeegendereza okuba nti tufuna abantu abo si baapiiringa bwapiirinzi ku People Power kyokka ntegeeza si abawagirwa aba People Power bokka naye abawagirwa eggwanga lyonna abawagirwa abantu bonna okutwaliza awamu ne bwe kiba ku LC1 ate nga webasinga okuba wakulu ne bwe kiba ku LC1 kubanga ku LC1 abantu bwe bafuna abantu balowooza nti balina bwe bajja okubatuusa bajja kutunula bulungi mu nsonga zaabwe bajja kukwatagana nabo bajja kusobola okuderivalinga eggwanga ne families n'obulamu bw'abantu okubukuuma kiba kirungi naye ate ekisinga okuba ekikulu gwe kulaba nti tufuna president ne gavumenti ey'amazima n'obwenkanya ate ne parliament esobola okuteesa ebyo abantu bye baagala n'okubayimirirawo mu kaseera nga mukulu Mukaaku ensi yeetaaga okumanya kati oli gwe ssentebe w'akakiiko k'okulonda mu People Power. Nze mumyuka wa ssentebe w'akakiiko k'eryokulonda mu People Power. Tulina ssentebe waffe omukyala Mase Walukamba. Omukyala we mwamulaba nti omu ku bantu be nali nange nkute ku mukono wano ebugweri. President Museveni amala asazeemu okulonda ne munne gundi munne byabakama oba electoral commission nga balaba nti tugenda okubatwala naye omukyala oyo wabyafaayo kubanga n'obululu bwe yalimu mube mu NRM yali wa mugundu ate bwe bagezaako okumufutyanka n'abategeeza nti ndowooza amazima n'obwenkanya alina okuganoonyeza awalala era bw'atyo yegatta ku Democratic Party ne People Power. Kinsanyusa okulaba nti omuntu ng'oyo ku ssaawa ng'eno alina obuvunaanyizibwa obwenkaniddaawo naye nga naffe tuli naye
era tujja kukola naye okulaba nti omulimu guno tugutuukiriza bulungi. Tuyanze nnyo tuyanze nga tukyagenda mu maaso tusooke ndowooza tukiriyalinge kino okyali mu DP? Nze nja kubeeranga wa DP ebbanga lyonna era ne bw'olaba ng'oluusi wabaddewo kino oba kiri kibeera kutawaanyizibwa okuli mu Democratic kale kitakyali kyama kubanga nze nkoleredde DP emyaka 30 n'okumpi kakati naatera kusobya namu okuva emyaka egy'obuto bwange. Essaawa eno ndi musajja wa myaka 53 kumpi olidde naye ate mpeereza Democratic Party okuva lwe nali nga nkyali wa myaka 16 mu bukulembeze nkulembedde Democratic Party kubanga ndi ku university oba twala mu college nengenda ku university nengenda okusoma emisomo egyeyongerako ntandika Uganda Young Democrats nga tuva mu nkoba za Mbogo. Nkulembedde ettabi ery'Obungereza nga chairman wa DP. Sekyo kyokka nkulembedde campaigns okuva ku ya Mwami Ssemwogerere ng'omu bavubuka nga nze leader. Era nze na conveninga ne bannange okukola Uganda Young Democrats nga yenkoba za Mbogo w'eggwanga lyonna. Tekyakoma ku ekyo nembera national speaker owekyo ate gye nava ne tukulembera ya Ssemwogerere ne tukulembera mayoral campaigns tetujja betwegatta awamu ng'aba opposition munnaffe yali owa reform agenda Kizza Besigye birigumu olunali naakavana mukomera nsibiddwa lwa Democratic Party okomayo ate si mulundi gumu police station sibala eluzira upper prison nabeerayo emyaka 2 kumpi n'ekitundu safe houses military barracks Embuya ndi wa DP kati mba kyakyusaaki tikikyasoboka ate ekyokubiri tulina commitment okulaba tuleeta gavumenti y'amazima naki n'obwenkanya naye olw'okubeera nga Museveni akola ebye nga bwe yayogera ng'ali ekololo we yali ne Mwami Ssebaggala abadipi nabasensera dda olidde nayogeranga mu biseera ebyo kya mukwano gwange ennyo bwe twazirunda bwe twakola kubanga ye yali mukulu okuffe n'atumentaringa Mwami Ssebaggala bwe yatandika enkolagana eyo neŋŋamba abantu nti Ssebaggala atandise takyasobola kubeera flag bearer waffe abantu oyogera otya ku Ssebaggala okola otya naye gye byakoma nga Mwami Museveni yennyini akyogedde kololo after 11 years bwe kityo bwe kyajja bwe najja okwesimbawo ku ntebe ya Democratic Party Mwami Museveni alowooza nti ndi lumbuku era n'agamba nti nja kukola kyonna kyonna okulaba nti mukakutaba ebyaliwo bw'olaba embaale n'emifaliso twafuna egiva egya UPDF gundi taxes NRM nga weewuunya Mwami Museveni engeri gyayagadde mu DP okutuusaawo na boycotting delegates conference eyo of course kyendowooza nti ate oba twalekera abayaayo okutambula ekintu kyonna mu kiseera ekyo naye abaavaayo baavaayo nga balina bye bakoze naye ensi yalaba olwaleero we tutambulire kati olaba bamutembule babatutte tubadde tugamba abantu buli lwolaba mutembule buli tubadde tugezaako okutereeza nga mu DP reunions ne National Council y'omu ku baayi mu kugamba nti ekibiina tisaana kugenda mu direction bamukaako gye bagamba fe tulina we tukyagala we bakyagala kati yalazeewo so tulina obuzibu tuteekwa okutereeza Democratic Party n'ebibiina byaffe tuteekwa okuzzaawo internal democracy tuteekwa okukomya okutusensera n'okutusekeeterera okuva mu bajja baffe naddala abali mu buyinza naye ate olutalo lusi lwangu kubanga oteekwa okuba aweefiiriza buli kimu okusazeewo famire yo okusafaringa naawe kennyini oteekwa okwefiiriza emirimu oteekwa okwefiiriza ebintu ebifaanaganako n'ebyenfuna byennyini bijja kugunda kakati olwaleero tulaba akabinja mu Democratic Party kasalawo nti mwagale mugaane kabantu nga bana bataano naye National Executive Committee tetuula effectively nga bwe twabyogerako wano olulala National Council emaze emyaka okugituuza twagituusiza lwampaka naye ng'emaze emyaka 5 tetuula kyokka ng'etteeka litugamba National Council eteeka okutuula buli myezi 6 abantu batufuddeko Secretary General Matias Nsubuga yafa Mwami Kikungwe National Treasurer General oba National Treasurer yafa omukyala akulira abakyala w'Emukoma Nsimbi yafa Kezaala yatugendako National Chairman ng'ate agenda mu ruling party waliwo omwami Lutukumoyi n'abalala bonna tewali azziddwawo kati olwaleero bamutembule Vice President Mulamba owa DP atundiddwa mu NRM
tewaliwo ngeri gye tosobola kutambuza kibiina noga nti nek nga nema okutuusa kwekyo. Legal advisor avuddeyo, mwami Muyizi, National Organizing Secretary yavaayo nga bitwaliko wano ebya mwami Kidandala, ne batuuka tukula kangaroo courts, amagye ge gafuga ekibiina kubali ntuma luddawa. Tetusobola continuing like that. Tukyagenda maaso n'olutalo olwo, tujja kutaayiza kyonna ekisoboka, naye ate tulina obuvunaanyizibwa bw'okununula eggwanga. Okununula eggwanga nga tetuli ffekka nga aba Democratic Party. Ate okununula eggwanga onunuliramu ne Democratic Party. Naye nga tulina abantu abalala. Kyova olaba bwe twakola ekigambo kya reunions, bwe twakola ekigambo kya DP block, bwe twakola proposals ezizo tuyamba okukwatagana n'abebibiina abalala, UPC, FDC na ANT n'ebibiina ebirala CP. Tetwalina libali era twakitambuza eggwanga lyonna era nga tumanyi kyetukola kyekijja okutuyamba. Newandibadde Museveni afunye bayitamu okuzoganya eyo nagamba ngenda kwesimba ku bwa president wa DP naye nga this time round nze nga president wa DP ngenda kubeera midwife wa revolution. Oba midwife wenalitegeeza amaanyi g'abantu wegali DP evunaanyizibwa sobola okufuna abantu ba DP nga bali mu gavumenti wamu ne bannayuganda bonna okutwaliza wamu, and ekyo kyetugenda okukola okutuusa nga tukiwangulidde abantu bambale engule. Abantu bambale engule nga bw'oyogedde, abantu twalabye eggulo ng'ate bayimba oluyimba olwo olw'okwambala engule. Mukulu Mukaako, DP ekyaliwo, FDC ekyaliwo, nga tulaba nnyo nga people power ekisinde kibuutikidde buli kimu, mugenda kikola mutya okuuma amannya g'ebibiina binnansangwa ebyammwe ebiri mu musaayi, naye ate ng'ebisinde bino birabika bizze bimalawo? Sooka weebaze Samuel Walter Mukaako Lubega. Weebale nnyo ssebo. Kubanga singa tetwakola sacrifice eyatutwala ekyaddondo n'ensonga zaffe zaalinga musanvu. One, tulina obuzibu bwa dictator bwe tubadde naye emyaka 35 ne dictatorship, enkola ey'obwannakyemalira, enkola enyigiriza abalala, enkola eggunda abalala, enkola etamanyi muntu wa wansi kyayitamu. Ekyo kizibu kyaliwo. Twalina ekizibu ekirala, opposition eringa estagnatinze oba ekozimbye oli mu kugenda mu maaso nti tusobola okuba ne ba presidential candidates, oluusi nobeera ne presidential candidate omu nakugamba leero ongezezaako ne bigaana, luyingezezaako ne bigaana, luyingezezaako ne bigaana, naye nga mulaba musambi mulungi, naye n'olowooza nti ndowooza twetagamu enkyukakyuka. Ekyo ekizibu kyaliwo. Twalina ekizibu ky'abannaffe abamu abagenda oba mu parliament abafuna ebifo ebyobuvunaanyizibwa, abalala ne bafuuka bammeeya, abalala ne bafuuka bakansalas, naye ne bataliko okulowooza nti ye bw'aba mu bwa kansala n'amasanyalaze nga bantu bagamuwadde bikwata ku ye, si byakusitula mukono gwa mulala n'omulala tusobole okulaba nti tuvuunuka obuzibu bwe tuli. Si kugandi opposition tuba tuleeta bakulembeze, opposition really tuba tuleeta abakulembeze, naye abakulembeze olutuuka ate ne beerabira. Era ne weebuuza, nze Mukaako ndi wano emyaka nga bwe ngamba 30, nina byenkoze, nina gye ntuuse kunoona e Bulaaya, n'emirimu gye nakola obusente bwonna n'obuteeka omwo gwe teweefuddeeko ng'omu wadde famire yo, naye ate ono atuuse n'omusaala afuna, naye kakati alowooza nti ensi olwekoze eki ekomi. So nga tukyalina olutalo olw'okununula eggwanga lyo, ebyo byaliwo nga twetaaga okukyusaamu tufune amaanyi amajja aganabeera namuziga y'amaanyi g'abantu. The people power, our power. Amaanyi g'abantu gali munze amaanyi gaki g'abantu. Ye embeera mwe twalabira nga tukyusa akatundu 12 ba aka constitution. Naye era awo twalaba nga tulina obuzibu ne tukkiriza nti nga ekyo kuba kyali tekinaba kubeerawo, tukkirire ekyaddondo tunoneyo omwana mulenzi oyo mu kiseera ekyo omuntu gwatawa chance, era nitugenda nitwebakayo bamemba palamenti bagamba tetujja kujjaeyo oyo muyaye tumubeerako tutya, naye tozanyisanga bantu nga basazeewo. Eyo gye kyava ne tukola kye tuyita people power. Ne tugamba nti kakati
mwana mulenzi gwe nange mukaaku naawe Dr. Abedi n'omulala otunu Mugisha muntu tusobola okubaako kye tukola mukalulu ako Mugisha muntu yali naffe okimanyi bulungi nga Mwambesi gye bwataali naffe n'abalala bangi no tusobola okukola ekyawamu kwe kugenda mu reunions tusitule amaanyi g'abakulembeze n'amaanyi g'abantu Katonda nga bw'akola ebyewuunyo gasituke ne tugenda mu by-elections nga test battles manyi by-elections ziri mu nsi endala zidetermininga trend ensi gye abantu batandika okulengera oba giyite emulikizo bwe tutyo kyetwatandika okugenda abantu batandika okula Bukaku waali Abedi waali Mugisha muntu waali Mwiru waali Asumani basalirwa waali yeyongedde ku Otunu yeyongedde ku Kizza Besigye that's good naye nga ate batwala message this time round tetukufuna presidential candidate moja si 10 ate nga alina obuwagizi bw'abantu asobola okuteba emipiira nga giyingira mu goolo era nitugenda nga tuvaamu abantu bagendeze nga bonna bagana mutuweereze omwana mulenzi oyo gwe mwatuwa Kyagulanyi kakati ku ssaawa eno ne member wa parliament kakatiko kendimu omulimu nkyagenda nagwo because buli ebifo biri bitono abantu tuli bangi aba people power ffenna bannayuganda naye wajja kubaawo omu asobola okutuzanyira ekifo ekyo at a time. Katono nyo kankusalimuko katono mugenda kusanga obuzibu mu kusala wani agenda wa naye ate muyinza okumufuna mu bitundu ebyenjawulo akitulabye nga bwegambye nti wave nga walaba okulonda okuweddewe kwali nti wave yagenda nejja nga buli wabalaba ekisumuluzo oba n'enkumbi we balonda okulonda okwo okujjukira wave eno egenda kujja nga negwe mu kuwanzeeko eddusu n'atawandiddwako ayagala yambala akakofiira kammwe aka people power gunaaba musango mugenda kikola mutya? Si musango lwaki ani ateyagaliza kubeera mu kyawamu? Ffenna buli muntu yeyagaliza okubeera mu kyawamu era ekyawamu si kya muntu omu ate si kya kibiina kimu nga bwolabye ate si kya tribe emu ate si kya ddiini emu naye ekyawamu kiba kyawamu nti tewaliwo akibeerako na full rights ku patents zaakyo wabula ate mulina okubeera disciplined bwe muba munakikuuma. Uganda eno yaffe yakolebwa mawanga 16 ye Buganda biba directors Yankole ye Busoga ye West Nile yajjanga egamba nti nja kubeera nammwe emyaka 49 nzireyo ntunule mu kino. Uganda wemala okubeera eyaffe ffenna tosobola gamba nti yange bwomu olwo otandika okukola biri ensonga lwaki kakati nettaka kwe tutudde eri ekibuga Kampala twagala ne bannaffe abalala bannayuganda Buganda netwazika ettaka lino nerituwa ku lw'obulungi bwaki bwa ffenna. So engule zijja kwambalwa buli muntu naye obuvunaanyizibwa kakati olwali tugamba the presidential candidate ensi gwetaddeko si Mukaku gwataddeko naye ensi gwetaddeko gwewandiseeko eddusu bwogera mu all opinion polls bwe twakigezesa kumpi American style oba twagamba abantu nga tuli muke tugenda kigezesa American style olwaleero abantu bagamba nti mutuwe ku mwana oyo tumugezeeko ng'abali be balonda mu kiseera kyabwe tewaliwo okulonda kwali awo naye abantu bangi abagenda mu nsiko ne balonda omulaalo ne baga nti omulaalo oyo kakulembera abalala olutalo lwalwalina wano Buganda lwaki balonda Nkwanga lwaki balonda Kayiira baali babaagala nnyo naye bagamba oyo katumusukkulume yasobola mu kiseera ekyo ne wano ku levels ez'enjawulo abantu kyenjagala obbakakasa ng'omusajja omukulu kaakati ng'alabye ensi ng'ayise mu nkyukakyuka ezirimu ekirwanire ezirimu okuyiwa omusaayi n'ez'akalulu one at a time. Nze njagala obwa president manyi nyiza n'okuba more competent than any abaliwo and more exposed naye ate ku ssaawa eno Katonda ayise mu bantu bwe bati bakyasiimi osanga ndibeera emyaka 5 emyaka 10 okuva kati naye ku ssaawa eno wateekwa okubaawo omuntu omu atukulembedde ye discipline tutandikire ku nze gye njagala n'omulala ogyerabemu. Mukulu Mukaku mugenda kukola mutya embeera eriwo kati mu kiseera kino wakati wa people power ne people's government owaayo Dr. Kizza Besigye retired Kano FDC mperereza akomewo adde mu kintu mwegasse bwe muti
naye ate people power yegamba nti opinion polls ziraga nti ono kati asukulumye mu balala ntegeeza Robert Kyagulanyi Bobi Wine mugenda kikwasaganya mutya tunalaba ng'era muzeemu mweyawudde oba bye twalabye just kyabadde kigumaza mugamba ng'abeegase ekisooka nga strategist twabagamba era nabagamba ne bwe nali ntandika ekyaddala ne bwe twagenda mu reunions enkyukakyuka za luno ziteekwa okuyimirira ku mpaji eza namaddala ezikyusa obuyiizi ziba nyingi zina n'okuwera 10 naye wabaawo enkulu empaji esooka y'empaji gye bayita ba people abantu ba people bateekwa okuteekako ekinkumu n'okuwanda eddusu ku buli kigenda mu maaso era ba people twabakunga abantu bali babiyita byakuzanya kandi ba people boogera ndi musanyufu ndi ba people bagenda bamanyi okwebereramu ndi musanyufu ndi ba people si wano mu Uganda wokka naye n'abaana bafe abali mu diaspora bonna bonna ffena ka tuyiwa wamu. Number 2 empaji eyokubiri bagiyita security forces toyina bwojja kukyusa gavumenti ng'abaana baffe abo tebakutegedde oteekwa okukyusa paradigm wateekwa okuba paradigm shift ne bamanya nti security yaabwe teri mu above security yaabwe eri mu ba people. Nze ndi musanyufu ennaku zino waliwo ebintu bye tulaba bye bakola ebimu mu byegendeze babikola twabirabako ne ku mulembe gw'Obote ne bamuwanga muwanga yabeeranga nga abantu bamanyi nti akolera kukyusa gavumenti. Olwaleero osanga omusirikale ng'awulira embeera y'ekyayi nabaku gwakangatiisa kwabya ebiragiro naye n'agamba munne record n'agamba munne record ensi esobola okumanya ebiri munda n'ebiragiro ebibi bye mutandisobodde kutegeera. Ndi musanyufu bamwami Tumukunde okuvaayo. These are insiders, they know the inner workings of this government. Ndi musanyufu bamugisha muntu okuvaayo. They are not ordinary people. Naye tulina okukonvinsinga bannaffe abo bonna ne be bawuliramu nti kyekiseera bagate olutalo lwabwe ne ba people. Empaji ey'okusatu y'empaji gye tuyita international community. Ndi musanyufu ne trends zendaba mu gavumenti z'abazungu wano House of Commons okuteesa ku Uganda n'ebikolobero byayo bamemba ba parliament be Kenya atali omu abatali 10 ne bagamba no enough is enough e Uganda. Okitegedde Sudan egenze naye abazeewo bategeera ba people kye baliko wano. Rwanda for the first time mu bisanja bye twakabeera nabo nga musanvu myaka 35 yategedde ba people be Uganda kye bagamba. Ne wetwogerera kati tekyalina muzannyo na nsala eri. Rwanda eri mu solidarity ne ba people. Magufuli ne munne Kikwete n'abala bategedde ba people be Uganda kye bagamba. Balinda bulinzi ddala ba people bakamirise balyoka bagambe Trump agambe oba Joe Biden n'abaawo agambe nti Mr. Museveni enough is enough. Naye ne Katonda mwana watu yategedde ba people. Kakali mwa Museveni ali mu panic ate n'okugenda mu public ati ayo covid ati ayo abantu ati ayo kino ekintu kigenda kifunda njagala omuntu ategeere nti tukola naye ne Katonda akola naye empaji mu bwobwo empaji ziri 3 akati ku kibuuzo kyo kyogambye ekya ekisembyeyo tubadde ku mukago guligo mwakola omukago ebibiina bino tugenda ne tubyogeza eyo mwenare mugenda n'olya NRM yagambye naye nga actually abantu batudde basatu ejjope oba 12 naye nga ab'NRM abala bakalwanga bambwate kamwa bani bonna nga bakugamba naffe tuli baba people batinka simire ewaka tuli baba people gwoyogeza ekibiina naye nga ba people mu NRM bagamba kirala. Twali ekyaddondo ba MP ne bavaayo kuva Buyende nawala siba DP siba FDC sibaji nga bawagira ba people kye bagenzeeko. Tetwabaseketerera tetwakola wabula balaba ekituufu. Njagala kugamba kakati mu DP ba people balaba ddairo balaba kye bakola naye waliwo ne bwetwali ekyaddondo nga waliwo ayogeza ekibiina kisazeewo kamoome mu FDC twagenda mu Arua
ng'FDC bagyogeza ab'FDC bangi batuwa akalulu wano mu Arua ne bava ne kubaka mabaabwe Mwanyukiza Besigye Mwamyani ne basigala ku rallies nga baliko balubatu nga tebabakyaye ne bagamba eddoboozi ly'omwoga siri aba people olwaleero FDC ngisaba ereme kukola nsobyeyo bayinza okutuula abantu ng'enajja nankumbi abantu bataano ne bagamba ffe tuli ba FDC naye aba FDC nga bali ne ba people genda mu buli constituency nze natambudde ejjo nga ngenze e Bunyoro Rwenzori ku bya DP ne people power Rwenzori ne Manga e Bushenyi eyo na Bunyaruguru abantu bogena kati e Kasese wabadde FDC y'amaanyi abantu bagamba tuyinza n'obutazaayo member parliament n'omuwa FDC si lwakuba bakyaye ba member parliament baabwe balowooza nti bateekwa okusimba ba people we bakola ki we bagamba so Mwanyukiza Besigye y'omu yagamba nti nze n'ebintu sikyali interested ate gw'osinzidde wali musinziro li 15 n'omugamba nti jangu gwe twagala weesimbewo bw'anaatu mwagala kuswaza musajja olowooza lwaki Mwanyukiza Besigye abadde ayagala nnyo enteesaganya wakati we ne ba people nawe okiraba obubonero bweraze ku ggulu nti Mwami Besigye abantu bonna n'abali people's government n'abantu aba FDC bali mu nteesaganya ne ba people tulabe kye tuyinza okukolera awaki okugusa olubimbi luno nga osinziira walinga ogamba nti sebo jangu okwata efulaga kinagamba Mwami Norbert Mao tosobola kuwuddisa abantu nti ogenda kwesimbawo kuba president ojja kuyimirira bwogu billion 5 zoyonoona 6 ziteeke mu bamemba ba parliament ziteeke mu bakansala's aba Democratic Party bayiwe mu ba people tukole gavumenti y'amazima n'obwenkanya ekibiina kyo kibeereko mu gavumenti ate osobola okikola omusingi oguddako tweyanzeeke Lubaga South erina abantu nga 35 abagala okwesimbawo ku 35 kuliko nga 15 oba 20 bonna bagamba ba people power ensonga ezo mugenda zikwasaganya mutya gamba ndikwasa mu batano kuliko 3 mu 3 abaga nti ba people power muli mu kakiiko ako akagenda okusunsula mugenda kikola mutya ate buli omu avaayo agamba asobola nga bwe twayogedde eggulo buli mulimu n'obusobozi bwagwo buli mulimu n'obwetaavu bwagwo obw'ekiseera ki ekyo tuli twalina musisi wano mu Kampala kati tubadde n'ekitaka eggulo kitaka nawudde bamugaa nti ogira okyabeeraho ogira okyabeeraho kuba omulala yalina okujja tebinnatereera naye nga musiya yaliwo luli erubaga Lubaga South kyemanyiddwako edda ne Lubaga North bwe yali naye Lubaga South kyemanyiddwako kuba Lubaga nga Lubaga kuleeta bakulembeze bambala oyinza okuba tewalabako zinali muto mu kalulu akabbibwa ak'ekinaana batuleetera omusajja Dr. Lubega yali musajja ng'ateesa mu parliament ate bwe yamala teyatawaanya nsi akyaliwo by the way abamu tebakimanyi nti akyaliwo naye mu kuteesa yali omu ku basajja abateesa obulungi ne bazzaako Damiano Lubega ng'olw-NRM ekoze eki mu NRC mu CA Damiano n'ateesa mu CA n'ateesa mu NRC ne tukola boycott mu 96 abantu ne baluwa nnyo Damiano waabwe naye ne bagakale abantu bajja banya bagagga bayiwa sente mpini bamuzeyinkalu sente bazirina nga bakibiina ekirimu ne basuubiza emirimu ne basuubiza eggulu naye ne sente ne baziteekawo abantu balonda Ken James abamu bamutwala ng'akazanyiriza naye mu parliament mu kuteesa ne baluwa yagifuna mu kulwanira omuntu wa bujo mu kulwanira obutonde mu kulwanira ffe abaali mu makomera ne baluwa yagifuna Ken James musabira buli wamu wanaabeera kubanga nange okuva mu nkomyo za Mwami Museveni Ken James yakolereza nakiteeka ku parliament naga muteesa ku bakonyi naye tulina abaana baffe bankoba za mboga aba DP lwaki basibira obwereere kwe kutuwandula okuva mu safe houses n'awalala ate n'okutuwandula okuva eruzira njagala kutegeeza this time round
Lubaga tuze 10 wagenda kuvaayo omuntu omu asobola okuteesa ensonga asobola okudifendinga government yaba people ate n'okuleta government y'amazima naki n'obwenkanya. Tekiri mu mbeera za kuyiwa buyise, tekiri mu mbeera za kugamba tuguze masks, tekiri mu mbeera za kugamba nti nkubye ebifaananyi bingi, kiri mu mbeera ya mulimu gwe tugenda okukola. One, ateekwa okubeera Lubaga abeera komanda wano mu kibuga, abeera komanda ate embeera gye tugendamu ene y'ekisibira mu bbwa ateekwa okuba nga muntu asobola okuyamba. Ekitegeeza Katolo bw'amakomanda, ekitegeeza Katolo bw'amakomanda. Well, Katolo bw'amawajjidde abantu bamulaba nti mu kiseera ekyo yali komanda. Naddala mu bantu ba Democratic Party n'abanne endowooza eyo ya disappointing of disappointings. Era kyobola abantu bamukyawa, tebamukyawa lwakuba tebaagala Katolo mwamu, bamukyawa kubanga bo abantu b'e Lubaga bamanyidde empyo ow'embala. Osobola okuba nga toli mugaga, osobola okuba nga tewasoma nnyo. Nkuwadde examples. Abasajja abamu basoma nnyo, abalala tebabadde basoma nnyo, bagaga naye bo kyebaagala mutindo. Ku ssaawa eno Lubaga tesobola kola mistake ya kuleeta muntu nga baleese buleesi n'oyo katumuweeko. Kubanga luli abamu bakizanyiramu ne bagala katuweeko ne ku Kato. Ku luno baagala kuddayo ku pedigree, baagala kuddayo ku muntu anayamba gavumenti y'omwana Kyagulanyi, gavumenti y'aba people, gavumenti egenda okubaamu abasajja enkwatanga bo batumukunde baani. Eyo ye gavumenti, baagala omuntu analevelinga n'abantu abo. So siina kubuusabuusa nti mu gavumenti eddako egenda okugatta bannayuganda bonna ate nga y'aba people tugenda kufuna member wa parliament. One, asobola okuba komanda mu parliament n'ebweru wa parliament. Two, asobola okukuma gavumenti eneddako. Three, singa Museveni anagezaako kugira ng'alemeddewo asobola okubeerawo n'ayimirira naga no, the resistance eteekwa okugusibwa. Mukulu Mukaako, oli mu kintu ekya people power era bigenda mu maaso byonna obyetegereza. Omwana ajja oba tajje. Singa tugenda ne scientific voting oba scientific elections nga bwe zitegekebwa, anajjira mu mbeera eyo oba anaabeerawo era boycott? Let me hope oba kansuubire nti naawe nga munnamawulire ne guno ng'omukutu gw'amawulire choice teri nti kyebampa kyengenda nakyo. Tuteekwa okumanya rights zaffe. Era kyovola nalonzeewo Mukaaku. We are the sovereign, the people of Uganda. Genda mu ssemateeka. You are the people of Uganda. These are Ugandan institutions. Eza media, ezaki. Tetuteekwa kugenda na buli muntu kyatusuulidde. Ffe bannannyini. Bano abali mu gavumenti tupakasa bapakase. Abali mu electoral commission bapakasi baffe. Bwe tuba twabapakasa kujja kutulundira nte tasobola keera ntya nga yazisse nanga nsimbye ebikajjo. Njagala okutegeeza mwami byabakama n'akakiiko ke tebalina right whatsoever, tebalina mandate whatsoever esobola okugamba nti nze ŋŋaanye rallies, ŋŋaanye kino, ŋŋaanye kiri. We have a whole raft of laws that is a legal framework. Presidential, constitution y'eggwanga yesooka ssemateeka. Presidential Act, Elections Act, Parliamentary Elections Act, Local Government Elections Act, acts ezifuga okulonda kwa special interest groups, acts ezifuga okulonda kw'ebibuga, acts ezifuga n'amateeka ne legal instruments ezifuga ebyo. Zonna zigamba ekintu kimu, eddembe ly'abantu liri sacrosanct. Abantu bateekwa okuweebwa eddembe okweronderako mu ngeri zonna ze baba beerondeddeko. Covid waali wena tukimanyi. By the way, the international legal framework, International Human Rights Charter Declaration, AU, East African gundi ezikola ku nfuga ennungi ne Africa, zonna zikugamba
abantu bajja kulondanga abakulembeze bawe bwe bati bwe mufuna covid byabakama alina option yemu 1 nategeka okulonda nali ntegesa emyezi 12 nga nkutegeka kweriddeko emyezi 3 nkoze ntya bannange yongezaayo nga sovereign amuddamu nga amugamba kola bwoti ayinza omuga nti yongezaayo ayinza omuga nedda wali okukomya mu gwakubiri president mwataaga mu gwakutaano wakyaliwo emyezi awo ebiri mwosobola okuzanyira tulabe kino kikyusekyuseemu tweyambise giri emyezi ebiri tulabe nti akalu ka president kabaawo ate tulabe ekisobola okukola akatukyusekyuseemu ali ku tteeka president yandirayidde mu mwezi gwokutaano alayire mu mwezi gw'omukaaga ebyo bisoboka nga tewali damage nene parliament weeri sovereign mwayogerera mwami byabakama ayina kimu kugamba nange akalipoke teeka gundi kaleesa obuzibu nkoze ntya takyusa teeka so fe as far as we are concerned aba people power ba people ekintu kye bayita scientific elections tekiriyo tekiri supported na any scientific evidence okusooka pandemic yaze ate si yesoose twalina ebola wano attirawo yate 10 ne badokita baffe ne bagenda economy yaffe ne democracy waffe tetwabisacrificing. The economy was not locked down. Democracy waffe tetwamusacrificing nga northern Uganda yonna ejjudde nodding disease naye badde tetusacrificinze ebintu ebyo buno ng'omu bwe yagamba kibanga kya bukyufu bwa kutegeera kwaffe saagala kweyambisa kigambo kiri okujja n'ogamba abantu pandemic eze buli kimu kikole kiyimire okusooka nti tukoze na bulungi mu covid si bwe kiri bannayuganda bagoberedde amateeka g'ensi yonna nga ne president naye akisizaako tusooka tusirikire tulabe olumbe bwe lujja ne bwe lukwata lwaki otuleetera scientific elections. What is scientific about this election? What is scientific? Kyekibuuzo kyebuuza tuyanza nnyo tuyanzege mukulu mukaaku akadde kalabika katuliridde empinga naye ngenda kubuuzayo ekibuuzo kimu n'oluvannyuma tusiibule abantu balina bye boogera eyo n'endowooza nti lwaki omwana talinze munajja 226 wakiri enkyukakyuka we ziba zizze tosobola ziziyiza naye nno abantu tukkirize n'abatakkiriza mu katonda oyo gwe gokkirizaamu gwe twandikirizaamu nti katonda bw'ati bwe yateekateeka ensi muganda wange omwana olubuto olufuna nga totegedde nti olufunye naawe omusajja nga totegedde nti ofunyisizza omuntu olubuto naye bwe lugenda lukula nga lweyongerayo tolina bwolukomi bwe lutuuka okuzaalibwa ebisa bijja tomanyi na bwe bikoze eki toyinza gandi badde nkyalina emirimu gyange gyenkolako wali nkyalina kyemmaliriza ate omwana ono lwo lusobola okusalawo okugira ku myezi 7 lusobola okugirako ku 9 lusobola okugirako 11 eyo ne experience tuzirabye luno olubuto lwazze lwagala kuzaalibwa ku myezi 9 nga gubulako wiiki emu lugenda kuzaalibwa lugenda kukola ki kuzaalibwa kyetulina okukola ng'abantu nga bw'oteekateeka maama nti ekisa kituuse olubuto lulabika bulumuluma n'omuteekateeka ate nga wateekateeka dda n'engozi naki gwe mulimu gwaffe kyenva kugamba nze ku luno I'm a midwife of this revolution. Tusiibule abantu bakitegedde njagala bannange okubeebaza abadde batuwuliriza ate nga manyi nti programu eno ekyagenda mu maaso muganda wange Senkubuga ali mu studio baganda bange bembadde nabo wano ate nammwe ababadde batulaba nti debate eno eyongere naye ngaekikulu scientific election campaigns ezo tetuteekwa kuzikkiriza wabula tusobola okubaako byetukola nga tuteesa abamemba ba parliament bandi basekoda ffenna okulaba biki bye tusobola okukyusakyusaamu naye nga eddembe ly'obuntu tetulirinyiridde